Echeyo nga chiwedde. Tuliyambalengule. Aha. Tuliyambalengule. Aha. Tuliyambalengule. Echeyo nga chiwedde. Tuliyambalengule. Tuliyambalengule. Aha. Tuliyambalengule. Bale kugoberera amanya nzisega wa Murishidi. Program olugendo lw'ekyeyo. Ku mulundi guno eno tugenda Bugiri, tugenda twala muganda waffe akovimyewo okuva ku kisekyo nnyonyi Entebbe. Njagala munneegatteko nga tugenda omusisinkana nate era twolekere olw'e Bugiri. Bugiri bantu bangi nnyo ndowooza mujjukirayo omukyala Shadia. Shadia yali wabyewuunyo nnyo olw'ensonga nti yasanga omwami we nga yawasa omukyala. Na bwe kityo njagala mubeere bakumiikiriza mulabe sho eno okuva weetandikira paka gyekomekerera kubanga egenda kubeera nnyo nzisega wa Murishidi. Ku mulundi guno eno twakomezzaawo omukyala Zulfa. Zulfa ng'abadde akolera mu ggwanga erya Saudi Arabia. Yabadde agenda Bugiri. Jukira Bugiri eno twatwalayoko omukyala Shadia abasinga obungi mwamulaba. Ono nno naye gye yabadde agenda. Oluvannyuma lw'okumala emyaka 7 nga talaba maama we, twasazeewo twolekere e Bugiri. Enono gye twasanze mukadde nga yaakamala emyaka 7 talaba mwana we okuleka okumuwuliza obuwuliza. Mu kutuuka wano eno lyabadde ssanyu jereere nga bw'olaba. Fete twaviiridde mu awo anti maama olw'essanyu eringi ng'alaba tukomezzaawo muwala we. Wano yasazeewo n'agamba nti kambawe enkoko mwattu nammwe musobole okubanga muzzaawo we mujje. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Kale katwolekere olugendo lwaffe olw'ekyeyo olw'omukyala Zulfa nga tumutwala e Bugiri.
Nyanzi sigawa muri shidi nabaye kulaba kosano kugoberera sawa zineno je tuli simanyiyo ndifakulya yewa bujiri buzowedo ngamba bugambi wetawo nganze tujja na simanyi waje tulaga tuli bujiri ndifakulya tusanye sokula ba mama kale se wakati fetubadde mu Uganda gwe mugenyi na wankubadde gwa tulese nanga kubasanga kubasinkana eh amanya Nege gazulu fa. Zulu fa wada kolera wa. Saudi Arabia kemis mshaiti aba. Awobo tegezati. Kemis mshaiti. Wali wagenda kusa kwa niliza. Oyomomanyo oyu. Hey. Yes. Takbir. Allah ya. Nani mama wangu? Hey. Subhanallah. Manan. Wanji. Allah anga wabaki. Allah zewa mbele. Mama. Kati bindu bindu na watu watutegeza aje abasanyuse eh eh abasanyuse yeah. Anyway kulika hiyo nakubanga enter
Mbati njagala mba kuba surprise. Kuba nagenda siwa gambia elani bachitegira. Nereo na gambia kankomeo nga siwa gambia surprise. Ngate bachi manji. Mba kweka mbwe. Katiomu sama ingi domu katundu. Tuloi na umuwa wala tegede. Teddy. Na ye ula ganti waneno wade ujukira u. Banga chidi yomazenga tuja. Miaka musamu. Miaka meka? Musamu. Ongande kuchi yomazenga miaka ini. Eh. Ateka tiche musamu jiwela jichanga tuna jakoa. Eta. Numba de Kampala. Eh. Emyaka etano jo wabere Kampala. Yeah. Ngatoli nya wanne. Emyaka ebiri. Saudi. Bategera butegezi ngolumbye. Ngalala ndako crying. Eh. Je baba depo mogererera. Eh. Okay. Kati emyaka musanvu ngatoli mugwange lya Uganda. Lwaki mu bifo byonna binosa okay. Ebiri ngatoli mu Uganda. Emyaka etano ngasiri wanne. Lwaki osaze uno gamba kantuki wa mama wango mulunji east to west home is the best. Hey. Yes. Nene north and the south where husband is the best. Yeah. Hey. Mom. Hey. Home is the best. Ati home what home za mirundi ebiri je bakuzala ne jozadde. Wa mama wange ne tata wange ye best kuba umusajja sawa yona kwefulira na kwechanga ko sibona kwanza siri ye changira wange kuwange kupata nawa kwenye zao eh tanaba eh okay kale katika kati yes uraguli mchara muzadde yes ne wankuba denti kiraga nti nkusinga kubukuru eh se nkusinga go kusinga anze ndigurani eh Banange ona somola kunsingo bukuru. Mbwana wa mtu nolira mubiri gwe nange. Nzenyi bukuru kusinga ndi gurani. Hey. Eh. Onsinga? Tale. Omwana go ino mukuru wa myaka emeko bonsinga. 16. 16. Ari kulimba byo nabiona. Eh. Mama zibe dabala mukuva 25 paka kati. Eh. Hey. Eh. Hey. Hey. Oyeye mwana wo. Eh. Ali. Yatwala bumbi wa mama we. Gwa muzala. Eh. Na muzala tu. Oyeye mwana wo yo. Azide kugaza. Ah wudde. Angufa, angala shitu naje. Eh. Angala shitu naje. Kicha wa note. Eh. Eh. Wale msala wa. Ana yemwana ando. Walaikum salam walaikum salam. Oye ye first born. Bulungi si sibi otasya. Ai. Omaze mpaka bulijjo nkyali bujje nga simanyi. Nze nkugambye siri banjogera mazima. Hey. Chenkugamba kiba bagaba mazima. Kati yoyo Abdul. Oye Abdul Halim. Tudono kuyimira waliwo kuyimira nga singo obuwa. Omusinga bunene nabugwambu omusinga nabugwambu eh abudu asoko sidike abudu oyina myaka emeka eh 15 16 eh 16 mwako bani kale obadde maze banga chinga tolaba mama Jiweze miyake esatu. Ona maze miyake mikanga takula. Ante tuwaya ukani tatawa wenaba tuwalanga bato. Kange ni mnove vyange. Ndiyo muna vila vila. Nekati kukumi wa makuo geta gabo vinyo. Hei. Ogena maso. Ogena na vigenda. Nyenda na vigenda. Hei. Yavye mawege. Kati mkugendo kuwe cheyo. Bichibi wagamba noga anti mutufuka ngene nkube cheyo mfune kino na kino na kino komewe yuganda nganze nze
binji. Okay. Ulamu wana hitamu wali wa kanyigo. Hmm. Soka. Hmm. Kupawa wana vayu watata wavo, ulamu wanyiganyo. Mbulaba? Nyebu nyigiriza, na nyigiriza kwa. Nyesi na uswala na kubela. Kaka, nze kenyini uswala. Katunuli de watata wanga kadi. Ne mama kadi. Atenzi jemba tuule komba nyigiriza. Hmm. Ngamba sobola kunyigiriza mama ne tata kuba kati nkuze. Mm. Sobola gendo okweyiza. Baso okuza okula. Nali nkuze ngore dinazala nakone n'abaana bange. Nasonyiwa ne ngamba kambaleke. Ndiko mawo. Nefuna eyo nagenda kwa brada wange yasooka. Ngenda ko newo okubiri. Ngenzayo. Ngenda nepangirisiza. Mundeba. Nefuna ye mikwano ne tubeera nga tusharinga enyu. Idea eyogenda okuba ekyo ani agikuteekamu? Nze kennyini. Eh? Nze kennyini. Eh? Nagamba kangende. Era ne process yonna. Nfuna passport. Nga ne funding akasente. Nze kennyini nga nkola. Mm. Nga ndi mukakalu kanyinga buli ekijja sijja kugamba nti bana ali nkola kino bana ali nkola kino. Nga buli ekijja. Nzenga sinyoma mulimu. Bagama gwe bwana bagama nti akola guno na guli. Guno na guli. Kasaguba mwaka sente. Kasaguba mwaka sente nga nkola. Nefune mikwano. Nengenda kayo mbaletu ya na mkwano gwangali dama mama falo. Kama msasi la maleko na yako mewu. Nangamba mama Yusila. Soko deke. Nangamba mama Yusila. Jangu tugende kwa mbaletu ya. Nengenda mkamba. Nzenga sagala yo. Nefuna kayo mulimo kwa winu. Ngandunda juisi. Juisi oyo banange. Oh, kutuva nendo mpe muka juisi. Nga ntunda juice na ye obuzibu obwava basajja kunkwatirira. Nevayo saga. Neba na nemere mujijabale mera bwere. Customer care kati gwanga toyagala jikola. Customer care waliwo wesuka nekoma. Nevayo. Kati omuntu kukwata kabatagenda kuwezize. Nguze ka akatunda ka kidono munana. Kati ngo kwata ne mabere mwogulide. Gwe atawo bali bayiseewo nnyo. Bali basukiride. Ne mabere nga mwogulide akatunda. Ne mvayo. Omukyala bambi namuyisaamu ko bubi kuba yali amanyiridde. Siri mubi. Anesiga. Buli kimu. Yali nawo ko omuwala. Omuwala nga amubba nnyo. Kati nze we nagenda we anesiga n'angamba Zulfa. Zulfa oli mwesigwa. Nanesiga bulungi nandekerawo. Kasita waleta muji ni mikone juu kutigatika. Nogamba waneno Vyanzi jao vyali vinje okumu kwa atirida ni swala. Swala nga tu ya gara kusahala. Swala nga actually nga maliliza. Kukula nga koye. Ni swala zimpise konga. Ngendo kubala wala mu okuzigata. Ngamba guno si mulimo. Oyogede kuche swala. Eswalezo joba demu chiyumba era nayo badde ofuna obudde obuzikwasaganya kuba zibatana nyambuka madala kuva kusubuhi mpaka ku ishaa nengenda nenzi sala era ne mukama wange namugambira wa mazimba obato yagala nsale office yete oddayo ku office nzizayo kata kugamba ne mikwano gye kubadde okumpi buli mtu gokolagana nayo eze swala tano wabata sobola zitukiriza teri kubanga nange buntu nulira okuvira da kusubuhi paka kuchi kwaseri ngabuli kimu tuchikwasa ganya bulu sikukaka sikukaka nera tonkaka na yera umundabe wajeri ngamba mazima nga nkulabye nga chiitiride swala che chusulumuzo chobulamu bwo swala ono je kwatako oja kubo wangu de buli kimu bade mayoge mbade mu kiyumba na ye kwe kwata ku swala kumuwanga oyogedde kutusumuruzo kandabe kati aswara kisumuruzo eriyo bulamu bwange kino kisumuruzo ekinzize e Kampala cheche chikuze Kampala na yeswara ke kisumuruzo chikuze eryani Katonda eya kutonda nakuteka kunsi nzene mugamba mama emba sigenze kusala nemba manyiriza banange nasifu na abasilamu abalala ndoze swala mukitegedde mujikwale nga nkulu mujijumbire oba secho mumpo buvunanyizibwa joyosezaamu bajomisinze
Chiboke vuge ngaladdu. Nenedda. Tebakuba. Tebakuba. Omuntu ngo omutwala mukube tufu atera choba to mukaka. Kati gogobo manyo ino nna ku lugendo okutusibwa ko okufa. Ngo jaku kakibwe okufanga tebakukase. Oka kibwenu ye yakutonda oyino okuyimiriza abeswala. Kati omuwala bo mugamba eswala we ibanga tonzikiriza zigira zonna tano. Mfuruma akwanukula atya? Yagamba taibu. Taibu abategeza ki? Okay. Kale. Abana musirikeko. Mwefuge. Yagamba it's okay. Yagamba taibu. Kati ne mmanyiriza. Sawa ya sola webe tu se ya dampa de mere nga njisanika kwa bo. Chicho usanika wali ye toke. Ni jangante kako sawa ni wewe ti. Kwa bo. Sola webe tu se nge mere weri. Basoka kumaliza mere. Na atulamu. Aba nge sija kugamba nti wona wemba denkola. Na atulamu ni yeba kamu. Katugeze asiri ewade ya sawa. Mwenda. Mwenda chitundu. Asala kuminemu. Katika ambuze. Wagendo kuva kuchalo waneno. Chemanyi walikuwa mulimi. Ebyo kuli mochabi tegira. Akagongo. Kagenda keweta weta. Nenga walio bitegira lulieri. Okulima muza akawa. Mama. Na ye ni mnafu. Yali asobola ono okulima. Soko mfunile ya kakumbi mulagewe walima. Mwoka inao. Mfunile ya kakumbi. Katika kati. Ni mnafu. Tofayo. Nize nalima anga. Nina mkwano kwa kwa nagati nalima ko. Chitundu echenka nanka na katugezo kuve Kampala paka weyo gerili. Kumitalo chinana. Na wakana. Na ye. Kati aha. Chisoboka uwe mbela. Chisoboka. Mbela webe kunyize. Chisoboka. We wayo no gamba kangende. Aha. Akakumbi kaka. Actually, compound ya wadde nene, mataga wadde manene. Nga mwuri mwwe vyo kunywa, mwwe vyo kulia. Vyo kunywa ka, nkoma mawanga, michungwa, ne tini. Ok. Na ye tini wano mwujugana tafutubu ina. Kati ngani yawi rima mwuri? Nze. Igwe? Mudungu bali mayo? Ida, kati, te, bali manda yete vya kufukirida. Macha, wewe mo budo butini tini, budiam, bure gulone fikiri damazi, wana, bure wageti, munda, wana ngazi jao,
Kati eyawo kitegeeza nti gwe omu ku bantu abadde basinga okujjumbira okunaaba. Era twamanyirira. Abannayuganda twamanyirira okunaaba. Oba kwa mpewo oba si kwa mpewo. Naye bo bannaffe Omuwarabu kwegamba olunaku anaaba emirundi emeka? Lali mbuziza mu mwezi anaaba emirundi emeka? Mu mwezi anaaba ennaku 20 Ennaku ezo? Muki? Mu mwezi. Ne Mukama Katonda naawe. Beerako naawe feya. Kati gw'otegeera otya nti nno tanaabye oba tanaabye? Nzaayo ze ekiyigo kye. Ekyangwe nga kyakalambala kyakaladda. Kyakalambala naye balinayo ebibaafe mwe banaabira. Kati bw'anaaba osangayo sabbuuni. Okay. Kati bw'oba kyozezza eggulo n'oddayo era osanga kinyirira. Mbadde mmanyi ebinaabiro ebyo bibeera mu bisenge byabwe. Ekisenge kibeera ano wano ne babeera wasenyeza then n'oyingira eri mu kiyigo yebatoye eri amaziga abwe n'ogenda n'oyoza kale mbadde sigenda nnyo mu kisenge kye nga nsimujozaako wano mu bathroomu ye ne wano wasenyeza ne nsimula wano ne nzira eno muddira eddala. Okimanyi nti omwezi gubamu ennaku 30 kati lwaki ogamba nti banaabamu ennaku 2 anti nabagamba kuba waliwo omwana wa myezi egi nga bwe nkugambye gwa myezi 9 namusanga wa myezi 9 kati ng'omwana akaba ng'akaba mugamba mama tugende tunazo n'omwana ebbugu muliyitiridde la hadha mafi ogandia hadha saudia saudia baridi kathira banani ate omukyalo oyo kati ebyo nze mbitegedde abatabimanyi biba bitegeeza ki? Namugamba maama tugere tunaze omwana alabika ayagala kunaaba kuba nali naakagendayo nga nze manyi omwana omuto bw'akaaba omubiri gumusiiwa aba ayagala kunaaba naye naffe abamu wetukula era wetulwawo okunaaba era gutusiiwa kati bw'aka nemugamba oba tugende tumunaaze nangamba eno si Uganda hadha mafi ogandia eno si Uganda hadha saudia eno saudi Saudiya baridi kathira Saudiya obunyogovu bungi waliyo obunyogovu oba musana bya mirundi ebiri kati okuva nga 11 December January gwa 2 wembadde nze wembadde kati olwo aba awolereza mwana we oba aba yewolereza awo samutegeera kati omwana ngolo yali amaze ebbanga kinga tanaaba simanyi naye nga gw'olaba omubiri gumusiwa lwa butanaaba kuba yali oleda akaaba yeetakule ng'ali bwati naye mugamba omwana oyo akaaba oba tugende tumunaaze kale mbufunze n'otandikoleeta olugezigezi terwali lugezigezi lwaki oyagala omwana wa bannaanaabe ng'ate kukola eri mugezi nali simanyi bulombolombo bwabwe nabedda kyangwe na sabbuuni balina emiziro gy'ebyo kyangwe na sabbuuni kale olinga agamba ati n'okusenya bayinza okuba abamu tebaagala sijja bikwogeza awo katuyitewokko kati kaakati kati kaakati omuntu myezi ebiri lwaki abasajja baabo balwawo okunaaba ate nga abakyala bajjumbize kyekimu oli omwana yali mwana wa bulenzi kati we yangambye nti hadha mafi ogandia kyali kindaga nti bo si banaabi kwegamba like mother like son we yangambira nti hadha mafi oganda anti kati engeri gye liri eddunga amazzi ga bbula amazzi gaabwe bambi nze mbaddeyo naye mukubalira amasanyalaze emirundi gye gavuddeko n'amazzi tegiweze yadi mirundi 8 ku myaka 2 n'emyezi 3 kati gavaako ne gayita akadakiika gavaako kale nga sente ziweddeko naye oba ziteerako nkulaba oyingira ekiyumba ekiyumba ekyo obadde okola mu kyabantu bameka omukyala yazaala abaana 8 mukyala omu mukyala omu talina kukoba yagula bonna babe yabasindikawe kuba namusanga mukazi mukulu abadde n'emyaka 6 olwoka ofunayo omukyala omulala amuyambako era ffe babagulira ffe otubayamba kogamba yali ayagala bba malayo yazaala abaana 8
Na bali bachala babiri mchalawe mchala mto na azalaba na mukaga. Akamukutereze mu. E Saudi abachala bibafuga lwacho gama nti omusajja ina abakazi babiri. Eranzo musajja gwemba de nkorera abade na abakazi babiri. Naye nga buli mukaze aina enju yo oli ali kuri furo 3. Bali mbibuga byanja uro. Oli ali kuri wano waliwo edira limwe balira abagenyi kati ono mukyala mutali kuno. Naye nga kikomera kimu bwekiti wetubadde olaba bagamba nti omukyala asobola okujja n'akusalasala obufi kati ate olwo ng'omuleeteddeko mujjawe kisoboka okubateeka ewamu naawe. Nze nabasangayo sigenda kugamba nti obaana basanga bakola kinabasangayo ng'ebyo byebakola nga bwatu bwakola agula ebintu byaleeta pick up number nakugamba nabayita kubatwalira abakozi babiri ewamukyala muto nange ewamukyala mukulu ebaleeta ebintu pick up number ne batuyita kati gwe wali ogwa ku tiimu wa tiimu mukyala muto tiimu mukyala mukulu tiimu mukyala mukulu nga mulwana essaawa oli mukyala muto anti kati waba oyina oyonja bulungi nnyo ogolole bulungi nnyo omwami amanye nti mukyala mukulu kiriya olwo omwami oyo ayina akebbiri mulaba naye olowooza yali myaka ng'emeka. Abadde nga musanvu mu mukaaga. Sawa mu mukaaga? Amaanyi awo gabeera mangi. Kati olonga mukyala mukulu ali mwemeka? Mukyala mukulu ye yangamba nze nina 5. Omwami alina myaka 7 mu mukaaga. Omukyala 6 mu 7. Bannange kituufu bamugatteko kuba abadde akuze. Ye kanyini nze namubuuza kuba olwedde tubadde tunyumya naye. Nanyumiza? Gwe ng'onyumya ne bosi wo. Ensonga z'amaka buli kimu abadde anyumizaako naye nze abadde amwejjako kuba obwomwemanyiriza balina olugamba nti akufulanga kasasiro gwe kasita omwemanyiriza naye nga baba balese waliwo ebibali ebyokulya ebibisi kati ife nongere tunagamba nti ebinyeebwa bikiwa ebitu binyeebwa baleeta bisiike sukumawiiki kasekanyeebwa n'enkenene nedda ebiri babadde babiyita jirijiri jirijiri mumanyi babadde baleeta jirijiri ne baleeta ebyokulya ndyerabidde amanya nze mbitegedde tugende mu maaso nagira kati we babireeta mubikongola bwe mubipaakinga mu buveera ne mubisa mu fridge nga bipaakinge kati awo wetunyumiza. Awo wakati wa jirijiri abantu abo bonna abasatu boyogeddeko taata ne akize ebbiri babadde tebakola okufuna obudde obunyomya naawe ate kati akole ki akeera ku makya nga gw'omaze okukola buli kimu nze wa mama wange mbadde simufumbira okugyako akolumu okugamba nsalira ku butungulu fulumya enkoko n'okola eriiso nga nsalasala obutungulu ne nzijja enkoko mu firiza n'omubuuza nteke mugookya oba ganyogoga ag'okunaaba anti enkoko ebeere ku tayisi n'oteekamu mu mazzi n'obireka awo kati ye wamaliriza azuukuka mukaaga nze mba amaze emirimu gyange n'enzirayo neneebaka. Abadde mukazi mulungi sijja kuba wayiriza n'abaana tugambe nti nno gwe oli mukyala mwangu wali olabye ku mumpi omwana toli mumpi lwaki weyita omumpi neera oli muwanvu olaba onkoma ku kibegabega obuwanvu watwala bwa maama bumpi bwa maama naye taata wange muwanvu nga walabye abavubuka kati nga wetumaliriza nga mugamba maama maze bwaŋŋamba omaze kati ogambye naawe toli mwangu ki kikufula obutaba mangu obadde ng'oyomba ng'olwana onyigiriza ng'okutta wano mu nkwawa kasito tebakunyigira wano mu nkwawa nerwanako kati ani oyo yali agala okunyigiriza waliwo muwala ago bamuyita Fatima nga zimuleeta mulaba jja nakera ku makya okwolujjukira bo benyini bali mu baana 8
Kaba abana omunana kuliko abazzukulu nga 13. Nga zzukuza bannange. Mukazi mukulu myaka 6-7 aba azzukuza. Kati nga banywedde nnyimiridde okuvaayo na zzukuse. Okunywa kikyayi. Gahwa. Gahwa yani kawa. La. Gakuba gawa. Gawa. Ba bagire mwanyi nebazisika ko teziddugala nnyo. Gahwa. Nebazisika. Nazikuba kati balina ebirala eba mixingamu here. Nafumba kati ababeera banywa kati nga onoolaba Abannayuganda nti enamba esinga babeera ku ki? Malwa. Aha, ku malwa. Kati nabo babeera okwo nantende. Nebaleta bu chocolate, nebaleta entende zaabwe, nebalya. Otikula buno bukopo buno buyingira otikula buno buno omuzukulu akusumbuwa atya si muzukulu muwala muwala oyo omusukulu aha gwa buti nga sina bakusala nyangamba kangende nsalire ddala kuba obudde kati bugenze bwe nagenda okusala nga tani zufi oranya ayita Fatima ya zufi nengamba akuyita bwatyo ya zufi anti yali atekamu ekyejo mwana waki wa bosi ngamba nono ayagala kubikula ebu aha nemugamba nemaliza okusala bulungi asiri yange nemugamba madam Fatima I'm sorry I was prayer asiri rush omugamba chingera te yaddamu ebyo ye kanyine yangamba rush rush omwana mumugamba rush nangamba swala yaddachi kazi nya namugambira wo wenyini mwabagara bomu muzanyira muswala atenge dini jeva fava aba na Uganda swala tujiwe kiti wano kusinga mu swala yange we malira wenyendo okujjo okukolera oyebyo byogamba lulimishi luzungu mu luzungu kad ekimpisa yagala kumugorerera abaya kuba yagala genda kubeyuka namugamba sigenda jigorola nagenda mu dryer drying machine ndabo tinkulo rutalo rota maleko nalumalako aha nagenda mu drying machine alintesa yobugoye bwensimu za butawero bwa white mboza nente kam chlorix nente kam drying machine nagenda nachigula nabi yuga na sansala nabi maso wali wana ayakala kufura busy aha nangamba mama karama sugarish nemugamba what are you talking about soko de wali eno kubanga ndabo damaso uwa to come we fight I'm going to beat you okay dale mashi mushkila yeye soza na weta orabati de ata kati bona abati baba gamba baba siri katubana anga biso kwa gambo bana ngamvu bu ne de baba baba gamba bo wo munyiza kuba pinda ko kati ye ya, ani yali afunya ku mwenna nze yengo la akola chi mu process yokufunya nga no babunobe aweta nagende nanga singa ka mutanda naye nazifunya njagalo ntangaze mwao chi echali badde chiddako mu dakikabiri ma twali yakubye kuba chemanyi yali tali namanyi mama basi bakuddagala nze nkola sibera kuddagala okuvalwazi okuse goyagala kuba mwana wa mugagga kati ye lwaki tayampuliriza era namugamba siirugolole namugamba gwe kankunyumize Abannayuganda omunyumiza kigambo muddugavu bwakunyonyola ekintu aba akunyonyodde nze nkunyonyodde nenkugamba mbadde nsala naye nsonyiwa gwe olufudde lutalo ate kyasinga okunyiza kwekwata buno obugoye bwendese mu mashini abuyuye wano wansi kyoka okuva ku makya sinaba kunywa kyayi omanyi bazanyirikiriza nnyo ogwo teguba muzannyo omuwarabu okuzanyikiriza gwe omuwarabu tazanya kati kakati maama akomawo tebakuloopa yali waali obikola waali ne maama kenyini nyini yangamba Zulfa ndagala ogenda oyambeko mukaali kuba mukaali ali lubuto mukaali bishi yali mukaa mutabanyiwe nemugamba maama ikisooke kubaano wemaliriza emirimu gyange mba free baba ali lubuto njagenda nkole ki muyambe muyambe ndinamu omufiripino
Mwichi mwichi yomba? Eee, akorila mwarewe. Katulo na vangeli yo kukola buwebu tinga mazeyo. Njuki la tuwali tusiba. Ngosanga kane vintu. Elio wakoze nju namba. Wanukoze nju namba. Ato sange vintu. Ngabivuena na eri na oye milila na oye za. Chava mama nga mgamba. Hatha mafi ente, hatha hagi zulfa. Bia bintu tabio za sibi vyo, bia zulufa, unze kare. Ne mbio za kwa, na mgama yalu chechandeta. Nga sinyizu na nenda, yali akole webio na afuna mulio kunyiga, na yenga mbio za asimeili inga. Ne yebuza, na yobo nubongo vukulu, vata vukula. Nse nga simufa kwa, ne nkole minu mjanga, ne mariliza. Kati olungenze kwa muna Uganda, tunazo kusibu lukuka. Kubantu nkugambi tu waliko babili haba na Uganda. Ya ngamba. Muna Uganda tuwa ito itawete. Muna Uganda jangola venzawa. Kwa gabanyi mire wazi nida. Echama zimadali ya nkwa atida mungusobi. Ni ngambo ono kumwe. Bamu kwa lachi? Ono kumwe jako kufukango. Najia. Nasoka ne mubuza mama. Bunu. Bina viga huambi yuwe. Nangamba tobi yuwa. Kubali agenda kola chi. Kujia kunywa. Nangamba sibi yuwa. Nangamba mkwe kangende ntuleko waliye buwelu. Lozi weyansangi nangamba. Muna Uganda. Jangola mbutufu yansanga mungusobi. Sija kwe gana. Nangamba omogezi. Mwe jako. Orene jako ye betia. Kwa waliliza. Mpulida. Ana guri baba, ente uri hatu Uganda. Ok, taibu, taibu, taibu. Nenyumuka nenyambu kama dala, abuka passport ana. Yali alo uzansaka. Usawa passport yu? Eh. Contract ya wedeko? Sinaba. Kata amanyi ilani. Nzena jia kumukorida. Yalaba angemiji mutaji sobola devaleta. Omukwe. Kati atao, vye pako langa babanga dadeshi, chimu bibidi. Njia kutema musala, njia kuzaje. Sorry, nze sikala. Nyinga taba sirias, ya bata njia kutema. Ate nebuote manuzidia. Nzo manche na juzi. Ye baba ya ngamba, kanzile mbawe gakoli. Katika akati, katono nyo. Oyogede kucha mama we waka. Okubanti ya kugamba nga, ntijango ya mbeko muka ali. Kati eri ku side B owa mchara muto yote bakugamba yoko genda yoko yali yo mukozi twali bo wabiri naite baga turacha kuko ne bagamba tigenda ko keri yo yambe ko nga wali wabaginyu banji aha tuba tuyambagana kuba bintu bibabingi muyimirane mukowe nene nene netandiko kuluma nge bintu bingi zino masozi nge bintu bingi kati faba sambi bo mpira atawo yono yaba capital Kati ngolea ino mkozi nga ngeenda yo. Nga bagenye, tuina wa bagenye. Na ngeenge wetupe ya na bagenye ingajia. Hatu kakasaya nebaokana. Okay. Nga mchala mtota ya gala mkozi wa jeno kunya ambako. Na inga nzinafuna wa mkisa. Abagenye woyo gira kaa bajanga. Nga bali inga mbameka. Bawe raba sato arana abatana. Mfana kugamba chi. Nga ambako utu aha. Omanye njua kujula. Ijuda abantu wameka abachadi. Osanga majiras edilo eri abachala lyonanga lijudde ndiri mwa bagenye bameka nga makumi aga bachala boka no. Kati no gende wabasajanga yone judde ate kati fa abachala nga naba walabu nabo baswame mmere ye nkola yabwe aha bachala bachala ganira nno banyinzo okubanga na family members ne bajja kakutande gaberewo mukoze nga yebakutuma togana Omwe kuulira mulago oba nsambi oba kibuli. Oba ekiruddu. Nga mama ngamba njagamba baba akole ki? Akuzeye Uganda. Okay. Mutabanyi we yali waali. Namugamba ky'oba omanya. E Uganda navayo sibye. Tobanga ko? E Uganda nazivayo sina musango nti nadduka musango mu kkooti. E Uganda navayo sirwanyi. Mumpe passport yange nzire. Nalaba ngate omwami yabagamba omukozi gwo bwagenda okuddamu okufuna omulala ng'amaze kukola order ojja kutoba. Nakubyamu akafaanyi enkola gye mbadde mukolera. Abirowoozaamu. Nangamba Zulfa.
Jansanga waguru nga nduna mukusala ne maliriza najja namba haga namba zufa ana haba kente mama munira kwesi zulufa kwesi yangamba zulufa ana haba kente zulufa mama munira haba kente yangamba kana kente nedde yangamba zulufa mama munira nze nze mama munira nkwagala ne mugamba mama ana haba kente netwe wa muhagao Je suis un peu plus grand. Baku gambo gende kwa ya mbe kumchara muto akuru mche chaba au neda nali nyamba anga kumukamu tabanyiwe mchara muto ya inu mkoziwe ok ya inu mkoziwe na inga tu yamba gana kwa mbagenyi mbagenyi boka na inga budi yomu akura mungu supidu yo ye mungu nga yali akura mpola statement ya sajja kora mnyumba bi ya jirawa Urunga loza ya maza kugenda. Uwari wa unomu ya na mkazu wa mchala muto? Kuba mchala muto. Loza inga jena kugamba. Mna Uganda, jangola be. Nga mwade mele emele ejude ice. Afumbeyo cha. Na ajisula na ajitwala mfumbiro. Kuba tubadewa na mfumbira avili. Uwa mchala muto eriye buweru, neriyo munda. Uwa mchala mkulu eriye buweru, neriyo munda. Katinge bikwatagana n'egali kibutungulu babikolera mu fumbiro lya bweru nyama nkoko ne basulanga amazo kubisika ko ne bayingiza ngajjana mugamba rozi sarasale nkokezo osale na bumonde obusike najana yabetika nayingiza namuyita ya rozi dale namugemere nyogoga nayinge ebuguma rozi nako wabambi yali acha yagala okola yagenda mugwa munanangezo tano kati we yageda nga baba zimuleta yeuba nali ntude na kumadala webu yezulifa naba ku second floor ne yongera ku second floor nansi bikira yo nampita nampita nansi bikira yo oba abana ba musibikira sinangamba ono muntu mukuru nja kumuddamu kinyize uchefu bide Ngagamba fe guli ya zulfa ana katikati salale nabe ya guli okay cut it nantu nuli labwa abutegeza ki mu Luganda anti ye ngambye mu ruzungu lwategera gamba zulfa ngenda kusala musala gwe oloko baganyo kole okuyamba ke okuyamba mchara muto jukirano ndi kufurosa tu ne mchara muto furosa tu Nkolewa ni wa mchala muto, wa mama wange, kuwa kusawa kuminabili, paka sawa muenda. Kuwa sawa muenda, paka sawa mkaga ngandi wa mkulu. Na gamba rozi ya genda akaba kagongonze. Sika asente. Katibazi tema? Tayazi tema. Omanyichi na mgamba. Kati iti you repay me for ya umiliki yama. Bye. Kuna kula kiyama? Esh? Yes. Na mchala na agenda yeka atakunze gendo okukuluma gapu kwa gama mchala mtu na ye sometimes ya limu wangu mchala mtu at least mama wanga abade mtu mulamu mchala mtu ati chinga kwa basi ngo kwa agala mchala mtu yere bako myoku mwagala ne love ya chukwa omwano ya lekana wamewa musilisi zako aha Uyatusa okwe kulubu janja. Ayagala nyo muntu okumula banti. Ayagala nyo bago wakubela anti amuliku mtiko. Babi bayita wamu. Mbade manyo msajja yafuga. Ato mchala yafuga. Mchala muna enalawa anga yafuga. Nga mukambwe. Ya jaa ukera. Nenga kusobola. Nansanga kumadala. Ya zufa. Ya mgamba na mama. Tae shuguru kati. Shuguru, mafi katira. Mugambi kutugogere mu Luganda nzisibitegera. Anti nkugamba nga ya ngamba. Mafi
kathira basi kenyisi tandifu na mga mbanzi na jakola mungu bili na signing a contract ya njwaji na yunga njila wawo kumadala you know your rights eh na gani kupaka office watu somesa tu agenda kwa mtraining na watu gamba uomweli itako atenga chitufu Rose mukugenda kuba enju yali nene waliyo olujjalweri emiryango emabega nene emiryango olina okwerano mu lukubo olina okwerere yonna olina okweya kulujirwa garaji olina okufuluma enju wonna geti wonna ebaddeko gundi compound yonna ebaddeko geti mukaga ngo olina okugenda ngoyera buli wamu gende mu garaji oyera buli wamu nemugamba nze sajja kola mu nju bbiri na sayininga njwaki baba nagenda ayomba ati abadde akwebako asabako apangisa yaabo abalejjalejja ab'olunaku ne bamukolera nagaana kati kaakati ovuddeyo obanja emyezi emeka zonna yazimpadde tobanja Era nebyo yagamba nti nja kusala ne mugamba olizimba ku kiyama. Yagamba azokuyimira. Family je wagwamu gwo mukulabako. Ebadde kuyiseta. Babadde tebampisa bubi. Ovuddeyo nga totoma? Babadde tebampisa bubi. Kale kusomoze bwaki kobadde okyasinze osanga mu kyumba ky'Omuwarabu. Kusosola. Hey. Oh. Ngoko mukolera era navudde nakaba mukonda kutuziga angani akaba mama yakabye kuba yanegayirira tugendeda mama ne mugamba nzinzira yo omwana busi wakaba yes bida mukisenge kye bambi olabadde okulabanga muwalawe abadde anjagala sijja kuwayiriza na okay. Neva walabe ngabanyagala muzukulu abaddeyo bamugambye zoofa agenda nagamba oh tumuwonye enkera ngenda ate tumuwonye naye namulesa akaba omuzukulu kati oro tebakupotereza kuperereza kuddayo naganyirawo wabagamba nemugamba baba nze sidda lwaki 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 ekyo nenkyerekera naye nga kugenda kiŋŋamba nze bwoddayo tebakulaba nga muntu okay. Bakulabanga yatuuka ku lusenge ate bakweyisi wanonga wakatuuka basinyika amanyo. Kati busosoze bubadde bujjira wa? Tuli baddugavu. Tokwata mu byakulya byabe nga toyambadde gloves. Ne kati naawe Zulfa kyogamba wave Uganda nga tomanyiyo bizigo byerusa. Nze okuba yerusa. Anti omakinge nabo obulamu butambule. Mpaka Nyakatonda yagenda okunteka mwene okukala nga takimanyi. Yali akimanyi? Era. Nti woyambala eyo kala mwattu, wambala n'owooma. Namutunuulira ne mugamba nno, tolaba mbu Omufiripino mumwagala naye njagala okaabe. Mmukubisizza mpisa. Sereega. Ebyo tebibeera mu bufumbo. Sereega naye. N'omufumbo waliwo okubisa mpisa. Ayinza okujja ne yeereega ne mugamba. Okay. Pola mpola mama. Kati obadde tolira ku dining ya munabo. Ah. Sagala banyamba nengana. Kati awo busosoze buvaawa. Kiri kyetaga n'obuzako n'omulala ali mu kiyumba. Kale obusoso. Toba kwatira ku byakulya byabwe. Nga te gwa bifumba. Toba kati kiringa na kugamba nti gendo osale enkoko. Kati nze mbadde muno mu Filipino. Naye nga mu Filipino byakola nze si byenkola. Ye bamugamba gendo osale obutungulu toyambala gloves. Naye nga nze bagamba tobusala nga tokoze ki? Tozambadde. Era nga olina okuzambala. N'olyoka osala. Enkoko eyo togisala nga togyambadde gloves kuba ogijjako eddiba. Eddiba ate bajja kulyaki? Ng'ate abakyala be Uganda birema. Diba lyako ebira ne babireka. Balinayo ekira ya shuruba. Nojjako. Wezisiwala. Ebyo byankaabyako. Nga ki ekikaabya kujjako kaliba kugunda? Kujjako ddiba. Ne naawe ate ekyo kyangu. Okusooka okubembulako akaliba. N'okusala obusazi yankaka ne nkaaba. Ogisalanga nnamu? Nedda nga efudde.
na yuko kujigabanya mkuba na limbi tia iyo utiachi na we ukusala ujino chisambi yuko kubajisala mwemi fimunana la note mawano la note mawali note mawano oru singo singo elanga wangambe kibazi leta kati jamazi sariro badeto vera yu Maba leta nsale nga bazikoze ko buli kimu. Kati enkuku ensale sali kati awoba wesesa wala muji. Simanyi nange naye nalabiranga nga noro tikolumeze. Shichi nga kubanda bila dalanga otema eh no. Bikakanga. Kale nga nemu. Ngatema nsingo. Oh natema wanene chwa watu. Ngalaba. Nkwata ko wet. No tunulele bali. Nenga ye mfumbo jagala. Anga jikala kata. Anga yante gela. Mwachite mwagala kukula. Mwagala biwede. Kati. Line diba. Line nge lija linda vikila mwa vinga. Olu kata kwa. Kati linda kumbuza. E mfumbe. Gwenayo. Nga mugwa. Natuleva mupa. Elanga yante gela. Ateka kwa spuri emu nateka kwa ludalwe nkoko nziberi ne bagenda agenda okudaga ebewo ma mpuri abagamba ziba muddagala nga singu nyuma bulonzi kati ne kuba to weta gambe manya ganje kala katabu kala kasikasta ba fumbe ndewo eyo bato jitya eyo sijitya na yene edivali no lyeri nti sali ndibisi ndozo jiribde Namu unda murubuto tani sofuna mama ji. Natra na gazala. Hey. Ndi deko kutege mazima ne nyama. Hey. Nze mukama wange Lwakula bikanti ba abantu obalwamu. Bakuyisa bubi. Muwala wa ino mukoze mu Filipino yakamukolera miaka 8 buno gwa 8. Ngaba yakola biki. Ah kuze namugamba munaye no kuze weyiye. Naye bayisomu lyolukazi bubi ukulidde mu kiyumba n'otunuulira ddala nga omufiripani naye ali batalina ababiri abafiripani nawe bafu kati kakati yes byonna bibaddewo soka ombolireko birungi ki by'osinza okufuna mu Warabu by'ogamba ndi mutuufu mu Warabu mukozeemu kino muyizeemu kino na kino na kino na kino sumunula ha Chemba izemu. Omwarabu chemu izekachi kufumba. Ato omwarabu asingo mduga kufumba. Kuba wagenda tumanyi bulungi kufumba. Nzo kufumba kumanyi na yate chiliche bade wasi. Mene chiche baku igirizo kufumba bulungi juwala diogulamu. Aye mfumba yawe kale tebayina ayo matoke nti wakuyigiriza nti sibabwe bati sibaboti naye nga asiika omuceere gwe n'ogulyanga kyekyo asiika omuceere ogwo kale ne waba n'ogamba nze sirya muceere n'ogulyanga ne apate kyogiina guba guwooma n'enkoko nga gikaziza oligisiikako n'agiteekewa kugamba omwami yeesunga ekimere ky'ogenda okufumbanga Wanawa nesente na gula bienja gala. Ate birungo katunguru kati ndoza kali kubibi. Ate gubada guwomela uwelele. Kasoke mkwelele mu budget anti kati gutobi manyi. Akaseke tika butu kabisa tukuta. Enyanya osobolo gula faji. Faji osobolo mugula kunusu bisatu. Osobola okuteka mwa katunguru. Kandika. Waluwa kebibili. Na kanzari. Uchavulu njinyo kali kuchikumi. Kwa kama birungo, bia nusu lusamu. Omucheli, sigwa kilo siya satumu. Bas, ngotandika kufumba. Kati ngonori ya chuwoma. Ati yita ya buwomi. Ngonori ya chuwoma, olina kuchite gekela. Tuja kumpa faji wa visatu. Nsaleko, ndareka walu mji, ndareka wachafu. Uja kusanga anga kasi gadego katundu. Kuba kati banyo nonye. Tuba demu kudibu da. Mukama wange bambe mukama amusasire olwawo kusanga kati kati bayimbi banji nyo bayimba munanga katono tono kaba katunenga kakola mukazi bambe abade tampisanga ko bubi bambe naye achuka mukongo omuntu ne myaka jangondo la
Nebo mbanga yenze nganza chikoze. Aleto achikoze sanga fujo no mfilipino. Okay. Tumato tubikoze sa fujo. Ante nga ka filipino kewa. Nenga mbanja kusula nyo mwusovi. Gwenu zizirako. Omegide ko kufumba. Kasenta abada kasa sula nga tita kuhisa vobi. Abada tampisa vobi. Nebi nsuda kuwe ya poti ya nsawezi. Nebi ntu vyange viruji. Nebu mzawa. I'm going to go to the airport. Nata kakaji. Emu, kuwa abaha, paka jida, bampa dewa nsaweji. Nangambe vigendo visasule. Nengenda ya bulunji. Na ya mna, ibampi siza muko buvili, nebagano, nebajimi ila muko. Bala bia, nyonyegenda kusimula sawa kumina bili, banta sawa kumine mune dachikana. Kati okutambula, ato ino kufuruma mu, weli wagundi. Well, kizimbe kya airport ate malo deno okutuuka abantu bangi nangamba kwechi kwebi jakechi ensawo n'obutalinya werekereza ki nala sayensa n'oyi n'engato byonna nga we nebigula engoye engato n'ensawo byonna bipya kati baka akalowoozo ko wabanno boleseye yo mu kiyumba bannange bakozi bannange nebaza mukama yantwala ere akomezawo namwe mbasabira obuwanguzi saa katondo w'ekitiibwa abasaasire muwangule naye omuwarabu si muntu mmere kulya omuwarabu ebimu olina kwefuula nga atawulidde n'obukakamu nze ekibadde kisinga kunjagazisa mukama wange bukakam omukazi abadde anjagalako ekyo kyokka neba walabe nze muwalawe yagenda n'agamba Zulfa bw'oba ogenze Uganda nja kujja naye ekyo n'endowooza alimba naye olika yakolera bali n'abagamba ngenda kufumbirwa ne bajja nakikakasa ne mbagamba nze sirina sente kuba obadiibuuda mutunuulire ewaffe mbateekebwa bantu baraha Nembagamba age muliba mwagadde muje. Gemwate mwagadde tugenda kujja guminkiriza. Kati baba najja. Obate bajje. Ninga gwo mukulaba ko laba bali serious. Echebagazi senu nabanyumiza fe. Tuli badugavu naye tulina love y'abantu. Tetulinga mwa basosola. Dinda ko. Omwarabu yakusubiza okujja Uganda. Bangamba bagenda kujja ne muwala wawe. Bajenga mainly bazize kulona kulaba mbera ya budde lyo. Ba nabagamba fe wafe nkuba etonya nnyo. Tuline nkuba naye tetulina musana. Tuline yo musana. Naye tegwenkana guno oguli wano. Nja ebintu bikalamu mu December ne January. Naye tetubeera ng'eno. Empewo ebeerayo. Nebo wasimba nebukala. Omusana gwaka empewo kweri. Tebiina mazinga tofikiridde. Ebintu bya Saudi eva bya Saudi. Sawa yo natu basubire bayinzo okutuuka. Nze kugambye ne pandira wa. Sigenda kubera kwabo. Okay. Kale bako bo tumira munanga tuunzika. Ntumira ko mama wange ne tata ne baganda wange mwena I love you. Ne mama falu ne banange betaza. I love you lwaki nzonzije mu. Nzija. Ne mama falu nkutumide dama. I miss you, dear. Fay, Fay, can miss Michelle, Mama, Madame Fatima. Mwena, Madame Salahamba, I'm gonna miss you. With my brother. No, Mama Mwanga, Valiago, Baganda, Mwena, Batumide. I love you so much. Oh, no, brother Wanga. Hey, the Roka Kafune. Tamanyo kumvumya. Eh. Mwagala nyo. Namugamba agenda kunchimako kwa airport naye atukirize obuvunanyizibwa. Okay. Najja
I'm picking up. Thank you. Bambi, thank you so much. Hey. Don't you yet? Hey. Kati mama huu njagarobe ko baka bo musimbuliza ngo uri kumpi waliyeri cyogero obuchamu nina wanaka kumbi akagere togenda sigaza eh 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 oh no ye mama ngaye mumulaba ye mama nzala Mama, I'm going to go to the house. Oh, but I can't go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Mama, mama wa kumeka. Ulimana wakubini? Mm-hmm. First born yaliwa. Tari. Katika akati, kanda wabu soso zebo. Kanda wabu. Soko lave, tunula. Oyo. Your first born. Kajambo! Hey, kati. Mm-hmm. Njagara, tuimbe tu mkatono nyo. Ngatue kuliseche yo. Siwe chili? Hey. Okamalebu runji, njatato njiwa. Eh, tugende? Ndusumanya. Oddamu buzzi. Ndi tuliyamba lengule. Mhm. Nga choddamu. Nze nga wenyimba. Eyo. Echeyo nga chiwedde. Tuliyamba lengule. Aha. Tuliyamba lengule. Aha. Echeyo nga chiwedde. Tuliyamba lengule. Aha. Tuliyamba lengule. Tuli chimi wasega wakwe ya poti. Aha. Demo. Hey. Aya, tudemo. Eche yo nga chiwede. Tuli yamba engle. Tuli chimi wasega wakwe ya poti. Kale, atikakati mama. Mwala wuno, soko wemo mbaka bambi. Mwereza, mululimi ronaona rotegera. Kubanze zonanzi mani, oru Japani nutekera, oru Mongolia nutekera, oru Filipini nutekera, oru Bangladesh nutekera, oru Israel nutekera. Kati, mpako baka mwereza, mulimi ronda, ama ze banga chinga, tomula bako. I'm going to go to the house. Ah, nsale, outweke tole kiri. Wali. Tetrina ya demtambu za dembe ya dolari ya uchamu. Ndabi ya wabu lichimuwe chiri. Banda mbatu midde. Omwana nga kufana. Nabo uwo. Uwo. Uwo ya konji nabo. Oba musajja. Mbe mkazi. Mkazi. Yafana na taata. Na wano uwo. Wakumeka. Wakusatu. Katino nange, wanwewa sibidi da antanda. Wachero namu ngete muu sibidi da yomu chara. Manyenti ba nange, abantu bebu soka ngamba lese nyo. Naleta haule mayuge. Nenda ita shadi yebu jiri. Nkulese yebu jiri. Mama, navira muwa neno. Muu sibidi da yetu. Chija chija kutu, kasija kuja. Chija kuja. Ngumikirize. Riziki tebuka. Riziki? Riziki tebuka. Bas. Chija chiva kicho. Hey. Ori nebwa kutsigika ebintu bwati mukubo. Mm. Nebwa galo ruji. Kati. Omukisa guwa ganya mudinisa. Nebigambe ebyo ebyo muwendo ebyo amakuru. Njagala tuunzike ne Sara ngeva uwo. Ewange. Ewuwo. Tugena maso fetuunzike. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Neba za Katonda yatusiza nabii yona Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga mubakawe era nga muduwe yatujira ni dini y'obusilamu nga kitiibwa dini ya bukiriza. Mwebaza Allah antute Saudi nakomyawo nga ni mulamu. Nansinkanya famile yange nawe sigawa mbadde sikisuubira nti ndikulabako. Mwebaza Mukama. Ankumidde abantu bange. Mwebaza Mukama. Allahumma in askal khairihi. Sabu wakiti wawe atukumire dini yaffe y'obusilamu. Ne baganda bange abanda bansabu wakiti wawe atulungamye. Atuze mu maaso ge nga tuli bakkiriza. Mwebaza ya Rabbi Allah kunsinkanya famire yange. Era nkusaba ekyengera kyange tukinzijako ya Rabbi Allah. N'akatono k'obunfunyisiza. Ne famire yange ne brother wange akimye kweyapuuta. Bonna saba wakiti wawe bakuumi. Zero musanvu zire mu kyenda mu mukaaga nkaaga munaana ye namba gy'osobola oyitako naye ne tukutuusanga omukyalo ono. Zulfa usodo kwa nga mtu usia. Kati nze kansi ule. Eche yonga chue de. Tuliyambale ngure. Tuliyambale. Mutu yambe kwa. Tuliyambale. Eche yonga chue de. Tuliyambale ngure. Tuliyambale ngure. Tuliyambale ngure. Eche yonga chue de. Tuliyambale ngure. Tuliyambale ngure. Eche yonga chiwede sega wa aliba chima kwa ya port. Kari, mwebale nyo kulaba. Bye, msibe bulungi.